Mu bakulembeze b'ensi yonna, President wa Russia Vladimir Putin ye yasoose okuyozayoza Trump nga wano wa Germany n'abalala bonna bagoberedde. Omukulembeze wa Egypt President Abdel Fattah el-Sisi naye yakulembeddemu olukalu lwa Africa newankubadde nga n'abalala bonna n'owa kuno Yoweri Museveni kw'omutadde bayozayoza Trump ku buwanguzi bwe. Mu ngeri y'ekyewuunyo, waliwo ebibiina bya bannalukalala, abajihadist ne salafist mu kitundu kya Middle East nabo bayanguye okuvaayo okuyozayoza Trump ono. Bano bakulembeddwamu nnalukalala Amza al-Kalib, omwogezi wa Al-Qaeda mu Syria, ko n'ekibinja ekirala ekya Jibohad Fatel al-Shaham, era awandiise obubaka ku mukutu gwa Twitter. Ono agambye nti obuwanguzi bwa Trump kya buwanguzi eri obusiraamu newankubadde nga kigenda kubeera kirungi nnyo mu maaso anti Amerika egenda kufuuka geena y'omuliro n'abazungu okufa. Buno obubaka bulabula butereevu bannansi ba Amerika bonna ku butujja obugenda okweyongera mu nsi yaabwe. Ye nnalukalala mu ggwanga lya Misiri oba Egypt, Dr. Tariq Abdel Halim, ng'ono y'akulira ekibinja kya Al-Qaeda mu ggwanga eryo, alabudde nti kakana Amerika egenda kukifuuwa ng'ekizza munda. Mu Jordani, omukulembeze w'abakambwe bano, Abu Muhammad al-Madish, ng'ono yaddukanye emikutu egya Al-Qaeda gyonna, agambye nti obuwanguzi bwa Trump bwandivaako enkomerero ya Amerika n'okwetemaatemamu. Yo mu Mexico, abantu bookeza ekifaananyi kya Donald Trump nga balaga obutali bumativu bwabwe eri obuwanguzi bwa Trump. Kyokka mu ggwanga lya India, abawagizi ba Trump bakoze akabaka.